Kulokuna rosa bitieno, minister w'ensonga z'Ekaramoja Mary Goretti Kitutu, yasindikibwa ku meere luzira ku misango egy'okukozesa obubi w'ofiisi wamu n'egy'obuli bw'enguzi. Wabula emivuyo gy'amabaati mweyolekeramu ne ssaabaminisita w'eggwanga Robin Nabbanja ng'ono ava mu bitundu by'e Kakumiro mu disitulikiti y'e Kiboga ng'eno esalagana ne disitulikiti y'e Kibaale. Katuetuo gali na angaba nyolo siba sanyifu uruwa mnyolo munaabwe ela saba minister w'eggwanga Robin Nabbanja okula bikila mumivyo jia mabati. Kani nyongela kukiriza banyolo bagenzi bange avali mubintu tukura kibarugeyu basebe chiganyo. Mkamini story ukura Mary Goretti Kitutu ekia kuzile. Nukwe kisele keitu ekia banyolo kisikareko. Masanyu John Amoti kulaba nyolo abava mu district ye Kagadi agamba nti abanyolo kyabakubye wala olw'okuwulira munnaabwe ng'ali mu mivuyo egy'okubulankanya ebintu by'abawejjere. Ffe abanyolo abava ebunyolo kiba kitukosa nnyo kubanga bw'oba ogenze oba oli ofiisi gye babakusanzeemu omuntu omulala ayinza okisinga mu mbeera ey'enjawulo kubanga bwakuwulira ng'oyogera olunyolo ayinza okulowooza ate omunyolo olwo oliki kyakola ki yakola so kiba kintu kibi nnyo kibi ddala era nsikubeera sikubeera yonna nti kintu kibi nnyo nnyo nnyo. Amoti nga yena alabika muwotookerevu agamba nti emivuyo Nabbanja gye yeetabamu tebagiteeka ku banyolo bonna wabula buli omu yeetikka omusaalaba gwe. Agamba ekikolwa kino kyabaswazizza nnyo nga bba abanyolo. N'abantu bennyini baba ne gavumenti yennyini ebe tujja mu bwesigwefe nga ffe abanyolo kubanga ate gavumenti nga bw'ogiraba ebadde tuwadde tufubi enjawulo nga bw'ogiraba nga etwesize ng'eteeseemu obwesigwa obwo ng'ekimanyi nti omunyolo yo nga yo ng'etandisa omuteekamu obwesigwa obw'amaanyi naye kati wavaayo ne wagenda ngu wavaayo ebintu ebifaanagana mu mbeera egyo so kiba kitukosa nnyo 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 mu mbeera ey'ebyobufuzi ffe ng'abanyolo. Kati asabye buli munyolo eyali akozesezzaako woofiisi y'obubi nga bakulembeddwa mu ssaabaminisita Robin Nabbanja okuvaayo beetondera eggwanga ku lw'abanyolo. Omunyolo yoona kusikira ebitugira ennyuma nitukola kusangwa oli mu bintu tukeebi bitukuura kandi iteeka ry'abanyolo abali bunyolo abali bitundu by'enjawulo twakwasiza obujunaanizibwa obwo twine essuubi ly'amaanyi twine omuhimbo gw'amaanyi nti tukusindikire ebigenda kutukoora tetugenda kuswala. Agamba nti abanyolo beenyigira mu mirimu egy'enjawulo omuli obulimi n'obusobozi wabula n'alaga okutya olw'enguzi esusse mu ggwanga. Kinajjukira olunaku lw'eggulo mu kuyimba misa ya Pasika ku lutikka e Lubaga Ssaabasumba Paul Ssemwogerere yavumiridde ebikolwa eby'obuli bw'enguzi ebyegirisiza mu ggwanga ensangi zino. N'okutwala ebintu by'abanaku era bangi babyogeddeko nnyo era tulaba nti ffenna tuli baswavu. Nze nasiiwa okuswala ng'Omukatoliki. Omusango gw'obuli bw'enguzi oguvunaanwa Minisita Kitutu ne muganda we gwakuddamu ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno.